mwebali nyo kwa nga mtu gobelida, mwebali kubira yo. Omukuru amanyikidwa nga Kezi, Kawalia Isaac. Avudeyo bambi, naragwo kunyola kwe, natabukira abayimbi, abatasobodde kuvayo kuyamba bayimbi nga Nubianli. Okusinza ku message Kezi yawandise, abadde akolokota abayimbi nga agamba nti, babaddeyo ne batasobola kuresponding kumulanga, n'okulaba engeri bataasaamu mwana mulenzi Nubianli yasiba mukomera kati, akunukiriza emyezi ena. Okusinza Kezi agambye bwati. Kezi agambye yes, he might be behind the bars for a different reason that isn't connected to art, but he has contributed much to the arts industry. But what surprises and beats my mind is that fellow artists, stakeholders in the industry are keeping quiet, staying silent about his imprisonment, not forgetting he is a fellow artist and a family man like most of you. Yes, my post about him, many posted about him and they will post after his release, but that is not enough, people. The Uganda Musicians Association that claims to fight for every artist, it's only touring the country and giving out pennies to musicians. Yet on different occasions they meet the people in power and I'm not certain if they consider their colleague, but is it fair to a fellow artist? Okusinza ku mukulu Kezi Kawalia, agamenti yeewunya nnyo abayimbi buli omu asirise, kale muzenga mupostinga mumusaasira omukulu Nubianli kubeera nti ali mukomera, fine. Ayinza okubanga ebyamusiba si bya music nga bya politics, it is okay. Naye okupostinga ng'ali mukomera n'okupostinga ng'avuddeyo tekigenda kuyamba. Kezi n'akwata Musicians Association ekulemberwa Cindy Fina Musanyalaze ne ttiimu nga bwe bagikwasaganya n'abalangira okutambula nga bazunga mu ggwanga lyonna nga bagenda bagaba emitwalo 10-10 bu pennies, naye ne batafaayo okuteeka nsonga ya kujjamu imbe munnaabwe Nubianli mukomera. Agamba yeewuunya abayimbi ba Musical Association abagandi balwanira ku ddembe lya muntu, batuuka mu buli ofiisi ennene gy'omanyi, bamitinga buli w'amaanyi g'omanyi ayina obuyinza ebutandikira, naye tebasobodde kuteekayo nsonga ya Nubianli kubaako kye bagyogerako. So nabaliza nga agamba nti kino tekiri fair, musitukiremu abayimbi musobole okuba nga mulwanirira Nubianli asobole okuba nga avaayo. Anyway, Kezi endowooza ennungi era ntuufu, but ng'omu endowooza ya Kezi wenjawukanirako watono nti these people they have nothing they can do about these people. Nkubuulira mazima, ensonga ezaasibya Nubianli teziri mu nguliko ya DNH era zino ensonga za bajenero. Tewali muyimbi ayinza kuba kelele wano Nubianli ne bamuta tebakulimba. Ensonga zigendo ezina okuteesa Nubianli zirina kwera wakati wa Bobi Wine ne bavuganya, period. This is a political issue, not a musical issue. Bana abayimbi tebalina ddoboozi lye bayinza kuwanika gavumenti ya Museveni n'etya okutaba n'abambi, tekisoboka. Bana ebyabakwasa bintu byali political. It is either Bobi yalina okunegotiatinga ne gavumenti ne bata ttiimu eno eri mu kkomera, otherwise oba si yeye tebasobola kubata, oba si kyo nga baloya bagaya ne balonda mu kkooti ne ba disproving ensonga zino. Otherwise mukulu Kezi weebale nnyo kyotaddeyo n'okusaba n'okupleadinga, but these artists they are nothing at all. Tebalina kye bayinza ku nebaleekana ebirundi 15 mu public, tebasobola kukuta Nubianli olw'okuba kamiria yayogedde olw'okuba beba yayogedde neva. Era kye bakoze ekyokupostinga kimala, pozisi endabye bandi bade bamusondera akasente ak'okulya obulungi naye nawo baavu. So anyway, you're right, okukuraising bars n'okuba nga oteeka eddoboozi na biki, but these people tebalina kye bayinza kukola Nubianli n'avaayo, okujjako nga Museveni atoye order oba nga courts of law n'amagye bitudde ku table ne Bobi Wine ne balaba ekyokkolya Nubianli edi mutwe n'abasigadde. Otherwise there's nothing they can do because they have food, and I'm sure engambi ya Nubu ekoze nnyo kisoboka kyonna. Bobi Guni Nubianli bamute naye mubiraba biri null and void. So kale, checho, mzee wa Emmanuel.